Semaka Abdul Salim Sewagude ya tabuse ne mutabani we Muhammad Mulyante ngenta weva kumugana kuwasa omuwala owoku kyalo bulingo ekalungu Molisha Nakayima kyokka omulenzi n'amulemerako. Ne mugamba omuwala oyo wali omulabyeko nti njamulabako. Ne mbuuza omuwala mama mukadde ono mumanyi nti mumanyi. Ne mubuuza nti bwe amulabako mwakomaddira mwatandika ddi okubeera n'omuwala oyo. Abantu beye mu lukiiko luno olubadde lukubirizibwa ssentebe kasi mu Ssempala omubadde n'abasajja batamivu abatabudde tabudde. Sewagudde alaze olubale ku mutwe n'alumiriza bwe lwamutemeddwa mutabani we Mulyanti n'ansonga ku muka'mwana nti yavaako obuzibu olw'okwesiba ku mutabani we mwasindikidde y'ebyayisa amayembe gatena zala we. Kakati mbandi omukazi atawa buli obwana bwe alina akaana ningamba omwana luli mulenge kuduuka ne ŋŋenda tiyandaba nti mutuuseeko ne mukwata kubuka emugamba mwana wange olwo ali wali awera nti kasewaguma ŋŋenda kati Tevadi kumbe jambi ya jina kando kule jambi ya kumupesa nangawa ne mwana azise. Wanonaka imo yumi yake kumino mwenda ngoruchiko alutuse mbuise. Akali demu Ssezaala we na musaba amudiza mayembe. Aguga Amulumiriza nti yaga musindikidde. Tata wabanga mbasi lukama. Nakayima atabukidde Ssezaala nti obutamwagaliza mutabani we bwamugobesa n'omulambo gw'omwana we eyafa n'amweziikira ewaabwe bo ne bagenda okulima. Obuzibu buva awa kizibu ki? Obuzibu buva tebaagala mutabani waabwe era bagamba nza yasindisa naye abeewo ogaŋŋaana oli akola ki nze simuyina obuzibu. Nali musangane mubuuza ne ngamba tombuuza za sikumanyi yambe bangu banewa busi ne mfiro omwana wange yadde n'okuŋŋamba ti kabajibazike bwe tusimuzikuu kati munaye nze nalibi simuyinaako buzibu. Wadde abatuuza abadde mu lukiiko bagezezzaako okuwabula bakaayana okubadde n'atabukidde Ssezaala nti lwaki abaswaza obwenkaniddde awo kyokka Sewagudde alemedde ku nsonga nti Nakayima tamwetaagira ddala. Naye nga ssebo mukama wange sigenda kukola sirikolagana na muka'mwana oyo era aba akyalina muka anti nze wange tajanga jewuwe sikolagana muntu gwe sijja kukkanya naye. Ye Mulyanti ebyogeddwa kitaawe abikontanye. Nze alina byalubudde ebyokulima taata n'ambuuza olubuto lwa bbanga ki ko nze ne mugamba nali naye mugwo okuva mu January okuva mwezi gw'okusatu. Ng'awumbawumba ensonga Osibwire awabudde Sewagudde nti ensonga z'abaana ezimu alina okuzeewala kuba tasobola kubasalirawo buli kimu abantu babadde bakyasaakaanya. Ate Nazzala n'atandika okujumira ng'alwanyisizza nnyo abasajja bamukutte ono agudde wansi n'atandika okulambala nga bw'awuuna. Nesongejima tate basheba batuze tujina ko buzibu ono ti wakati wono nono ona gamba tamwagala kola ki kufumba makagaba kakati ono agamba ono baberawo tajja kufumba gemayemba gogola bagwe ngacho gamanyi kwali manyi senna buli abagala ina yakusakide kule ino Club Kede TV.